Kale, mwabali kutugobera, nze wa somano, tuli kuyugana na lifestyle nga bijo. Mwabali kubera yao minajia msinzi la. Amela msiza kone matumila ko. Tuko miwano, mwaka gama nafe, gamga nafe, mchala Jennifer, mgenzi kati. Ya tufake nafe ise, mabiga. Tuwaluo, unaku moru ise, mwalabe family tuwa ayogedde ko nayo. Ne program leo kuzimba ishije ne tujibanjulira mwebale nyaba le sponda kati mtazo komo sinkane walwe songe ya sigala mudiro ladale ye bintu ebintu byo mwala byali buddawa omali wa TMZ senteze ne bitale bitonto ne ngoyeze ebitato ka mudde night dwa zije tuogera ganyeko nomu kubali nomu de dala ebweru mutwalde tunyonyole mu kurugenda ebintu ebyali okutuuka okutuuka wano embeera yali etya nsanyusa okubasanga bannaffe muli mutya nja kunyongera ku ddoboozi twogere nga nangana ne bwenjogera tuwuliziganya kyenaaba kikola bulungi ndowooza oli otya nyama gye baliko obulamu bulungi amanya go gwani manya gange nze namsiramula family yangambe konti goma lino mbati okuvebe okutuka wana njaka loso kotubulire muko bwe byali kuba barfena fina tuwaulira byulire mwali mu kitundu ki twali mu gwanga le baita Saudi Arabia Ya tuwa liku kampani, najiita Samasco. Mkanda wange, era mkwano wange, Jennifer. Yali mulamu kuva mu nyumba. Natuka ku kampani. Yatuka ku kampani ngera mulamu. Obulwadde bwe bwajjira. Naye nali siriyo, waliwo mikwano gyange gyaliwo banne. Nakola ki? Nalwala. Nafuna stroke na chama side na sanyalala side yonna side yemu yonna ni sanyalala banne abali bonga sinatuka ne ba massage nga na down na soka down ne mtala ko mdwali ne ba koma odeni ne chikoma we chiro awo ya de chiro wonna na sanyalira dala etwaliwo mikwano je waliwo mikwano je ne ba mubera ko kata oya nkubire simna nga aramulanda mulwadde kwegayiri kyangu jango bedewo oli sisi wange jango bedewo nenga mukyaddala siri muganda we waddala kubembeera gye yali kuva dda nga tusinka n'ebingi bye yanyumiza nangamba njagala lamulobere mukwano gwange mufuse mukwano gwange fuluma kitegeera nange n'ensalawo neŋŋamba kambeerewo nanegayirira nga alamutonvaamu mugamba ngenda beera omukwano n'enzija nimbasiŋŋana nga banne bamuliko be bamuyamba era mbeebaza nnyo omuli prosi yafaayo nnyo ne banne mbeebaza nnyo omutima omulungi ogwo beebali nnyo beebalire ddala mukama abaddizeewo we najjira n'ensiŋŋana nga bamutute mu ddwaliro ne ntuukawo bwe yajja ekiro ne batuyita ntumuggyayo wansi naŋŋamba laamu otuuse nti ntuuse maama nitubeerawo nga wetumukola masaji wangalamu nkola ku masaji ramu nkolawo enti nga wetumuyambayamba naye nga tumugumya ng'era mugumu alhamdulillah wetwagira bwe bwakya ku makya nitugenda mu ofiisi bagana twagala ono bamutwale mu ddwaliro era musawo najja n'abuza ali atya tumugamba era tandabatirira twagala agende mu ddwaliro ne batugamba mumupakingira obugoye bwe mu kabaaga ke tugende mu ddwaliro tumugamba neetaaga okugenderako nagamba mu ddwaliro wabeerayo muto nenkola ki netuguma nennemerako neŋŋamba nandigenze naye nebagamba nedda kuba yaliri teyeesobola atusitula musitule kumuteeka ku baketi ng'ego jukira sayidi nga yonna nfu ne batulemesa n'agenda yekka bwe yagenda yekka newayita ennaku ssatu tulaba takola ki takomawo kwe kulwana ennyo ningende wawo wa dokita ne muga dokita sister wanga nyudwaliro yekka ali atya nangamba jali ne muga njagala genda kola ki kubeerayo naye kuba taliko muntu
Misawo nangamba okay mpa mwakadde gendo sinkane supervisor batwala mudwale nsinkane supervisor supervisor nangamba gumikirizamu ati omusawo nangamba jangu tugende ewami wa manager tugende wa manager ne tumusaba kutwa musaba nanzikiriza nyinda bemugala muganda wange katao nikola chini na baga ne bampita ningena nikola chi ne ntukao kujanati okutukao omusangali mubera chi mudwali mbera je namusanga mna saa amazo mulongo so mutwe aba mulongo seza we bacho mutwe na akaba na ngala muze ntizize mama nada ye waka ntoja kuda ye mama na ngamba mama wange yafa ne Vivian yafa ne mgani dabalamu ka video ka audio bwa mami bubuno kola chi mulirize na ne mgani mugumya nga balamu nada ye waka na akaba nange ne mpya inake nkute nenga bamba kusa like sogera naye omuto ku baba koze echi yes abaso bagamba lwachi bali omusazo mtu tebangamba kuba tina musogo twasangawo nasangawo mchala ali muna Kenya bambi nga yali mu kumulisa ko kumere era naye mweza za mkama mmoja asingo kwanga ne njogera ko naye je ne mugamba isimi yino yogera ko ne mami data kwali nchikuletebe yogera ko ne mami nangala mutonza mukwegaili data bikoma wano ne mugate bisobola koma wano ndi sister wo mkwano ninge bya dala siri sister wo ne na imirirawo which is okay yes. Ne banzija like ne tuvayo ni tuvayo supervisor mpa kusani tukirira wansi twali floor ya kubiri mudwaliro kati we natuka wansi ningambo mtima ni kunganda yo waguru kampuri ya smart de kwe kuda yo waguru ninya lift mangu ninzira yo waguru ne musinka na uwe na mukwatira mu video anjagala mama confirming nti ntuse ku mami ndaka video nkaina nti ntuse ku mami like wo video mbutuse kubachi family kubanga mami yangamba ngo mwana wange nga nkabiriro mwana wange kubana linga njogera nabo mami ne nkola chi ne mbuba sindikira ne isma ne rema awo ne tusigalanga ngamba nino kudayo ko muchi mudwali nkola chi mulabe ko ne bali nga tebasobola kukiriza kudayo awo waliyo mwane yaddayo nga naye bagenda mulongosa bagenda mulongosa bali ne teba mulongosa nga wawano Uganda. Ewa Uganda. Ne batukayo ne lonaku le bamusibula. Okusibula Janati. Nga bamusibula ali mumbeera aso. Ere ayita naterera. Nga solo tambula. Awo simanyi kubanze na leka kyali mwaka pira nga kyali kitanga. Ne wano bano banne bo bagenderayo ne babagamba mbo bamusibudde. Kati ani supervisor na bagakale mu mwambaze. Kathe na yambaza. Waliwo no driver yali mu Uganda era nabo be bali nyo bali dalo muri mugo bakola. Driver na astura, Kathe na yambaza. Kati baba ba mwambaza ka Patrick na gamba Kathe wanno temunkosa. Temunkosa kobo chichi na babikulira na bagamba abanusa. Mchele buli wali. Kwabwe. Nongoseza nababikulirako nabalagako ne bamusiibula ono driver nasitula ne Kathe ne bamuteeka mu motoka ya kampani ne bamuvuga tebamuleeta ku accommodation wetwali bamusitula ne bamuteeka ku accommodation eyaba kirina raha bagiyita raha yaba kirina gye bamuteeka tebatuwa nsonga yonna gye bamuteeka kati bano ne bakomawo ku ofiisi era Kathe n'ampita na ngamba ram sisiwo bamusiibudde naye tebatukkiriza kudda naye wano tumutaddewa kuraha nti kati enkeera lwali lwakutaano ne njogerako naye Jennifer ku WhatsApp nangamba ram onoosobola okujondeetera ku by'okunywa njagala vimito alinga juyisa zamu omusaayi abajjeba omusaayi mungi onondeetera ku vimito nemugamba maama leero nga lwakutaano nkole ntya mu ofiisi tewaliwo omuntu yenna kuba eri ebeera wiikendi kati zaali ziwera saawa munaana nangamba ram abannayuganda bampadde ku vimito nyweddeko nemugamba kale kanji yenzije nangamba wandize nemugamba kale kanti tenkanye nkole kizije nenga mu ofiisi tewali omuntu no jukira kisiibo te babadde bakola kawungeezi
kati zali ziwera sawa emwe ya nali sewulira bulungi zali ziwera sawa emwe ya kaongezi sawa obiri abaana banoonya sister wa Jennifer alwalwa kati nga ne mu kizimbe kipya eky'abaana bapya nga jendi gye nsirikidde ne baabaana ne bankwata ne bandeeta ne baŋŋamba Jennifer afudde sooka olinje mukata bagamba Jennifer afudde Ninga to nakuma okwogera naye kusimu. Wali maze banga singa budde bwenkana singa tonda muuliza. Nga sina okwogerako naye. Just awo mu period gye yafiiramu. Just ya leo. Like sawa nga satu zokka. Bigambo ki byasemba okugamba maze sawa satu byojjukira. Ebigambo byasemba okundi kodingira ku simu. Yangamba ramulaba ne Uganda bampadde vimito. Nanda jana ngamba ramula wandize ne nkulabako. Nenda janya na ngamba vivi password emulemi okujjamu. Eyacho. Kusimu. Ndoza ngagala kogerako ne vivi ya muwalawe. Ne mugamba kanjogere nabo kantetenkanye njogere nabo. Sobola okogera ne vivi yani. Nga ne wandize nondabako. Kati naye nga lwali bakutaano ne mugamba lero bakutaano. Ebigambo na simba okogerako. Kati banene bangamba bamutute mu ddwaliro. Ne bamukomyawo awo sawa kumi sawa obeemu yakawungeezi bamutwala ku kumi n'emu awo kumi emu kumi na bbiri ne bamuza ku sawa nga bbiri ezakawungeezi kati awo lwena bakugamba nti akozeeko afudde ne banteerako audio nti afudde n'abaana ne bannoonya nga bamaze kugawulira nti afudde nenkaaba nemmala nenguma ninga nenobikira mami notuusa obuvunaanyizibwa bakole ki kubanza abadde abatusaako ki information yonna efa ku ki ninjiya nintera ko isima message nintera ko nirema message bagamba Jennifer awo nitufayo nnyo tulabike nti bamukola ki bamuzanga mbera ngenda mu office Jennifer daddy Jennifer bamutwala disisi wange ne baga nina nango okuziika njagala genda muziikeko kati ne mbagamba ne ngina mu office ne mbagamba era ne bazo mchala go bayita Farid Sophia Daniel Sophia supervisor ya fayo ni moye baza na ngangenda mu office ne njogera naye ne tusinka na majja kubya salale senteze ne tukayo ne bantu ale wa manager ne mugamba janati ya ngamba wano mwamujjako akakade ka mu kitundu ne mukubi ngamba nga bamaze mukola ki nangamba banzija ko sente mu office ngangenda nsebe kati ninagenda yo nimbagamba janati ya ngambye sente ze mwaze mujjako akamushitu ntuka mu office manager nangamba ujja kudda tukuwe ebintu bye ne simu kati wano wenagenda mu dwaliro namutwalira simu ye empya enkadde ng'eri mu office empya edije yafiira ku accommodation esimu eje yasigala ebintu byenda mupakingira byonna jukira sisiina kye nadda nakyo kuba namuleka mulamu kati eri ku accommodation gye yafiira ebintu bye gye byati na ne ntuka mu office manager ne mubulya ebya sente nangamba kale katubikunganye tugenda kuyita era nali nakaddayo ne bamupita ku kizinga ne nzirayo manager nankwasa ebbaasa ya sente eyalimu sente emitwalo nsanvu ze bampa ate nga lyagamba kamu kitundu yagamba ye kamu kitundu naye office bampa emitwalo nsanvu ngekinanda kiriko era ne bampa n'ekipapula n'ensayininga nti nzifunye emitwalo nsanvu era nenziteekako nfunye emitwalo gyemeka nsanvu n'essimu ye n'ebbaaga ye keesi ye n'ebbaaga yali mu ddwaliro naye nembaga njeetaaga ne bagindeetera naye nga temuli paasipooti nga mulimu ATM card ze batusasulirako e Saudi mu kampani kwe batuteera ssente nga mulimu n'insurance card y'eddwaliro nga mulimu n'ebipapula eby'eddwaliro naye nga passport teriimu nga mulimu n'obugoye bwe era ne babimpa n'ensayininga ekipapula mu maaso ga manager ssente buli kimu staff bye byonna mbifunye naye essimu emusikoze eki eri empya gye namulekera n'ensayininga ne bateekaku stamp ne bakakasa oli sister nti ndi sister nenvayo wenti process y'okutambuza omulambo mu bujja eri
bonzo tumulira muko ku hasu no utalo lukirimu yali etya kati ku bintu byokuza maiti kubatu wa mwezi mulamba kutujirindirira yokuza omugenzi nze nagenda ngayo mu office talo vunanyizibwa ngamba buza bode tuka dichi waka babe wakanange bambuza bode daddy ne tuka mu office wa owani wa analini eri mu office masonyi gachi nakola chi nandaga computer nandaga nti ramula buli kimu tukoze chi bali na lwakuna nandaga nti buli kimu tukiri alinze nga kampa kati ekisigadde oba kyali kya embassy sinya katamba nga kyesi nanga mba naye tukiri alinze nga kampa ni sente tusasubira buli kimu tukiri alinze kati wente we nabayo n'enzira eri wakuli gitwale tusuba mbandi awo olunaku lwenyini ne bampitira tiketi yange Ranga jango signing exit ni signing. Kuba na biwe dokuda. Najagala nkomyewe bintu nange nkomyewe. Wasala okuda lokwanyo ina kuza bintu oba. Inze nange kisoka nali mulwadde. Nange nali mulwadde. Kisalo ninga makansi je banzi janja bile waka. Ndete ne bintu bya muganda wange mukwano gwange bituse waka ba mami nabo bandabe ko kubanga nze nali ki. Nali buli kimu. Kubanga ba mami bawuliriza nze nga bawogera nange nga nze alina batusa ku information era ne bagamba ebintu ndimu kubireeta era mami we natukawa nebintu nangomukwasa byatuse bulungi era ne bazaabaana b'oku kampani be balina webalira eddala bakunganya amagugu ne bagamba era nabawandika amannya buli kimu nenga tusaba ne mami nenga muwagali gyali emitwalo 24/7 amagugu sala le sente zibamba ko jale mtwalo nsambu nazo nimse wa mami okay ne kesi byona ne ndi wa mami era ne nsimulula bulungi mami buli kimu nekola ki yeno genda bakuwa yeno muno muli mu kinaki mali mu ingato ze baga ye simbo ye za bana be nsimulula bawo ndisa ugiri ndumva mu palamu ingato za bana be Nsawoze nengo ye ebyasigalira. Ntegeza ebintu bye. Ngabu yali abirina eri. Iye. Bye bino. Kati yali aina ne vlanche nga mpya naye. Nga omanyi kilo bampa kilo ntono. Bampa fly Dubai. 25 kg. Okay. Abiri mu 5 kg. Yoka. Kati jukira mwalimu ye blanketi. Ne njija mu ngeweza kilo. Ede ebyange ebintu nze ebyange nansi. Naina biwadde omwana. Ya kesi zangu sisi na ina biwa doma na ngai abinde tulebe ana bire seyo ninga mbani no tu kiriza ndete byanchi byamuganda ange bintu bye bituuke mami basobola okubiraba ebyange ebine embere kayo sobola tukiza ofunanzi bandete bintu ma kandise twali wano juzi ne mugate ebintu tebyabi kati omchala sodo okubiramula ese oyogera wochi ngapema nze Change your girl's sick. Who saw Quebaza Aida Mola? Never told never never Uganda. I must work quite a Ganyawa mock one to buy a book to live. Ida will never number Savidam come up to number one basket. When you give me the yard for car, Flavaco, you remember my name from far? Ramla Nadia, that was the kid Nakola gani jua na kula gani? Nenda mbele Jennifer Kyansi. Kuweza na mama mkuu. Pani kuweza nzima na mama mkuu na mama mkuu kwa kiamba hivyo. Abalimbo ni Jennifer Kyansi bweyali. Okay. Kali. Omcha. Amani yako. Sembe na kuwa nukatu mimi. Mani agani mchele imanama weji. Imanama weji. Ni mugane uu mugenzi. Gwe mkulu gwe mto. Ni mkulu. Gwe mkulu. Gwe mto. Gwe mto. Baku chonga mbae. Tusa kwe barizawa mula. Ya tufira ko ku muganda wa fe ebali ne ebali le darabuta mabula okay kali
tuyanziza nnyo ku ekyo. Ramla, njakuddako gy'oli katono. Njagala obeeko ekifaananyi ky'otusiigira. Mbeera ki exactly kuba waliwo ekibuuzo ekiri mu ddiiro nti lwaki omuntu bw'alwala atikibwa nadda e Uganda ng'akyali mulamu? Kati obadde wali ku soosi tulambululire. Ensonga eriwo eti bo nga baba kampani ensonga gye bawa baba tebasobola tikka muntu nga tasobola kwetuuza munnyonyi kwetambuza ku kisaawe. Ekitegeera bagamba olina sooka otereere ofunemu agasobola okwetwala balyoke bakole ki bakutike bakolere tiketi naye oba tosobola kwetambuza tebasobola kukolera tiketi. Obujjanjabi obubaweebwa mmwe ng'abakola mumatiza obujjanjabi kiriwo ekiti kampani eno eyasamasiko waliwo eddwaliro eryabwe bunga bo ebyo byo tetusasula waliwo eddwaliro eddala Jennifer lye yali mutusasula sente ziba ziva kuwana kufe omusaala go kampani etusasulirako ekitundu insurance card naffe ne twesasulirako ekitundu wekitiwakira twesasulirako nayo ne tusasulirako. Gwe ng'eyaliwo bali yalaba ku Jennifer obujjanjabi yabufuna? Nze ng'anze we nagendera mu ddwaliro sasangawo kukameza ddagala naye nasangawo ebyokulya kati saamanya oba eddagala baali balireeta direct ne bamuteekamu kuba yandagana ng'alamu guno omukono guzitowa naye no saidi gye baali balongooseza nga nsanyalavu yali tandise okukola naye no gye yagendanga nnamu ng'omukono guno bakulyeko ennyo empiso era yangamba lamu guno omukono bakulyeko ennyo empiso guno guzitowa. At which means kitegeeza eddagala baaleetanga buleesi kati basobola demuteerawo kameza bamuteerangawo byakulya. Tuwulira emiranga mingi bannayuganda babeerayo eyo ekyaliyoko obumanyi abaasigalayo nga bakyalina ebizibu ebimu nga Jennifer byali ayitamu gye bali abalwadde era tusaba kampanizi zaffe zifengayo ziwuliriza abaana kye babagamba kuba abaana balwadde balwadde era baagala okudde naye kati bonna abaliyo abalwadde tebaswatula mu nnyonyi waliyo abasobola waliyo abatasobola abatasobola lwaki tebawat abeera basobola okutuula mu nnyonyi anti kisinzira program za kampani kuba naffe tetumanyi. Ogendayo wali nobaga njagala kudda waka nosayininga ekipapula kya exit n'otuula n'olinda olaba teri kivaayo otuukayo nga bagamba tuli mu bikolako tuli mu bikolako kati tetumanyi ensonga eba eva kuki tetumanyi. Lwaki abantu abamaze kontrakiti zaabwe basinga obungi abalabu tebagala basi? Awo siina kyenkimanyiko kyabawalabu obutayagala bati weyo omuwalabu aba kyakwetaaga ogira omukolera naye nga tegwagala kuddaka oyagala kudda wamu kuba mpulira abaana bangi bakalubirizibwa mu kudda wamu babosi baabwe simanyi naye ffe tuli ba kampani kati aba direct mu nyumba simanyi naye ffe aba kampani kampani yeba tulinako obuvunaanyizibwa era wamalako contract ng'ogimanyiddeko mu kiyumba bakuzawa ku office then ku office ne bakolera tiketi ekuzeewaka kuba ffe kampani yetulinako obuvunaanyizibwa yetuteera ssente ku ATM card ffe tebatukwasa mu ngalo kampani yaffe tutunda myezi. Tutunda myezi. Okutunda myezi kiki? Like boss najja nagula myezi esatu, nagula myezi mukaaga, mugenda n'ogikola n'akukomyawo bwe tuti bwe tubadde tukola. Briefly, general challenges eziriwa ze musinga oyitamu mweyo embeera nga gw'obaddeko? Nga nze. Nze ndajanira ki mu kampani yaffe ya Samasco. Ife y'okuba n'omwana wa kugamba nti njagala kugula ku ky'okunywa bakkirize. Bakole ki? Bakirize omwana kuba ssente ezibazize omwana afune ku kyokunywa kuba tuba twetaaga ku byokunywa ng'omulwadde ng'oyo aba ayagala ku kyokunywa aba ayagala kukyusaako ku dayate kuba dayate eri ya muceere kati omwana aba ayagala oluusi mu ddwaliro babikuganye baganye tolya birimu spice kati aba yeetaaga kukyusaako ku kyokulya nze kye ŋŋamba kiri kimu omwana batuwulirize naffe gwe mulanga gw'enkuba batuwulirize.
Yo, Mchara, Ramla, I saw the Kumanga delivering the Vituka. Weber.